kyandibadde kitugwani nti omubiri guno ogutta omuntu oli okwetaayo okugasibwa ne buli muntu talina maanyi gatta mubiri kubanga nekyagenda okutta takimanyi tulowooza nti oba kukutuga tulowooza oba nkukola ki ne nagambye engeri gyetumenya etteeka oli omusajja eyasooka lyeyamenya naye nga ye yalimenya omulundi gutya neffe nga ku buli muti guno tuddiŋŋana buli lunaku okgenda okuba nga tukulyako ne tufuuka abaana bagenda emirundi gitya oyinza okkiwulira agulubiza okuyisa yesu oba oyinza obutakiwulira yajala mukama lyebasi omutume yokaana yawandiika mu ssula eyokusatu agulubiza okuyisa yesu Sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Buri muntu yenna akola ekibi amenya amateeka ga Katonda ekibi kwe kumenya amateeka ga Katonda ono yawandiika mu lulimi olutegerekeka obulungi agulumise Kristo Yesu nga tetunoonya luzungu lunene nnyo naye nga tunoonya okutegeera kano buli muntu akategeera bulungi abantu lowooza nti Katonda ayinza okutuwaayo ku kusonyiyibwa okutonotono okututuusa ate ne kutukulala ntegerekesa ekyo ekitegeeza nti omuntu tategedde Katonda ekibi ky'omuntu kyenenya yandibadde akyenenya ne kiggwa waliwo to commit sin and continuing to sin there's two different words to commit and continuing gamba nti okwonoona gamba n'okwongera okwonoona kakati omuntu ayenenya ati mukama nsaba onsonyiwe kubanga nalimbye nenkya n'okiddamu kitegeeza nti ekibi okimanyi nti okikola naye okyongera mu lunaku gwe kiki kyomanyi kyoyongera okwenenya mu lunaku tomanyi gwe tomanyi pande ku makya noga mukama nkwegaidye ensonyiwa okulimba nkumasi ate agenda okulaba nga kulwomukaago osandikuma kyogenda okuweereza era ngaose agulumize okuisa yesu kakitegeeza kyenkugamba nti Katonda gwe tutamanyi yensonga lwaki tusigala nga bwe tuli naye nagambye nti lwaki kibeerawo nti tweyongera bulunaku tweyongera twenyiika buziba bulunaku nga tugenda okulya ku muti bino byebibyebi ebiri mu ndagaano enkadde mu ssula ey'okusatu n'olunyiri mu ssula ey'okubiri n'olunyiri olw'okusatu ya mukama lyebaswe agulumize Kristo Yesu kyamubuuza ono nti kodi yagamba atya nti emiti egiri mu nsuku tetukwatangako so tetulyangako biri ebi naye okaana ne bamutuma genda obagambe omuntu tayagalanga ensi n'ebigirimu ya mukama lyebasi nakumenyedde nti etteeka liri ne litufuula ffenna nga tituliiwo ffenna tetwaliwo ne waaliwo eyali atukiikiridde ekibi ekyo ne kiba nga kitumala ffenna okuba nga kitutta kane batuwa etteeka eddala nagambye nti awaba endagaano empya enkadde eba ekoze eki kati mu ndagaano empya ne bajja netteeka tweyagala ensi n'ebigirimu tweyagala ki ensi n'ebigirimu kati n'oginoonyawo wagikyayidde nga gwe muti gwe tulina okulyako era kyekibala
omuti ensi ekibala byebigirimu akulumise ku Yesu nenagambye nti bw'oba olekedde awo kirya ngaoli yakola kibi omuntu bw'anagamba nti essimu gy'okutta embi ogenda kugireka ebibala tulaba kimu oli bw'anagamba nti wangi twalabye nga Katonda atukoze bulungi ng'atuwadde ensawo eddugala erimu ebituli n'agamba mu muziko gw'otigenda ojjemu by'oteetaaga agumiza ku Yesu twalabyemu obucokolocokolo twalabyemu ebisiina n'ebigatte ebikadde ne tulaba ddoola ne tulaba esaabu akolaki by'ayina kati na bwe kityo omuntu talitegeera ani kozi nabasuubiza wali wamma saabasuubiza wali genda awo okiwulira ng'oteekeddwa ekitwala ku mmande ne ku ssande ne ku lwomukaaga ya mukama lyebasi akulumise mu byewenenya waliwo kyotakyaddamu eyo nakyalugambo wetuba tusaba tulingana muki ya mukama lyebasi eryo tteeka oteekeddwa okujja ne full memory nti ŋŋenda kwenenya kino era n'otoddamu kukikola ekiregeeza nti Katonda omutegedde ya mukama lyebasi naye gino emikolo tujja kusigalanga nga tugikola emikolo tujja kusigala nga tugikola ki tusubwe olunaku tusubwe Katonda tagamba kukola seremoni naye Katonda yateekateeka olunaku nga twagambye nga bw'ateekateeka olunaku olusozi okugwako ensenene ng'ensozi zeetoolodde ne tugwa wali n'ateekerateekera abasajja ab'Ebbulaniya olunaku olwo olw'okutambula okuva e Misiri ogenda mu nsi lwali olwo nga asigalayo abaasigaye n'ayawula ennyanja mu lunaku olwo munaku lutya kati asigala eno bwe yeggala tayingira kati ebyo ebintu obubone bwe yalekawo n'okutuuka olwali nga bukyayimiridde eri omuntu ow'okutegeera ategeere nti buli lunaku ennyanja tesigala nga yeggudde buli lunaku yorodaani tasigala nga adde emabega kale n'agamba nti ku ggulu olusirayi mu lunaku olwo olw'omukaaga mwambule ebyambalo ebikadde mwambale ebyambalo ebipya ne tuteekeko n'okugamba nti leero twambulidde ddala agulumise ku Yesu nga ensawo eyo gimuwa n'omugamba ebyange byonna olwaleero biibyo bitwale ya mukama lyebasi pya ey'omusaayi ogwayika ya mukama lyebasi gyakunnyonnyola ye kyeyakola nti mu ndagaano enkadde omuntu yakolanga ekibi n'asala akaliga ne bamuyiwako era n'abanga awaddeyo saddaaka olw'ekibi ne bamumansirako omusaayi ne n'agamba mu ndagaano empya yayiwa omusaayi gwe omulundi gutya yayiwa omusaayi gwe omulundi gutya luli wabbanga endiga n'ogamba n'ogenda n'ogenda ewa kabona nti nabye n'oyenda ne bakuteekako ne eno mu ndagaano empya eri one way traffic agulumise ku Yesu kikwata olwaleero nti bw'ogendanga bw'obanga obubbi tonna bumala tobutwala ye Katonda ow'ekisa awuliriza buli kintu naye si mwetegefu okuwulira ekibi ekigenda mu maaso ge nga kya lutentezi oba okimujjukiza bujjukiza ng'era naawe okimanyi naye ng'omugambye nti nze ne bw'onankola otya kino si kita waliwo antegedde ani antegedde agenda kukwata biseera era mukama lyebasi ntegerekese to miss time kyawoninga abantu era bwe yamanya bwe yali aserengeta kyamukaabya naga singa bategedde kati abantu tebategeera okwenenya kugasaani
era abantu bamisinga time yokwenenya bajimisinga abasinga bonji abande bamisinga olunaku Katonda nga balowooza tonaku ono Katonda lwagambye era nga bwolabira ddala abaana abaisirayiri abebraniya nga bagamba Musa abagambe beteeketeeke olunaku olwokusatu olunaku olwokusatu lwatuuka era ne bamisinga kyekigenda okubeera nga kibaawo buli lunaku kati abantu bamisinga okutuukirya kano kubanga tebamumanyi. Ebu kama diabas. Akunze kusesu. Ntegere kese. Ntegere kese. Musumba. Muchintuwe chidi okumbi. Bikaswa muka anti chibuno umu. Uye. Ebu kama diabas. Akubuza. Aliwa. Eje tuita. Okufiro. Akunze kusesu. Nse yangamba yangamba. Ntioluna kuno lwa kuambula chi. Chambalo chikadde kwambala chambalo chipya nengamba nditeketeke ekyo tuchiite mu katwamba de chichi bukutabe mukolo agenda mu bafarisayo mochi ira no bubbi nabuzayo naye esawa yali emweddeko eje tuita okumisinga tayo Dawudi mubigambe bitono nga bili kumpi. Our Father loves us, for he calls us his children. And that is what we are. Mwende mtunule. Wanji, nga chitafe, omutukubu watu wagara. Kubanga atuita bana. Atero chitu, elecho chituri. Yamuka maliwa. Amen. Echo chetukola chi? Chetuli. Tata abana bebe ya sala. Abamanyi. Era abaita. Bana. Akunuzo kuseso. Go feeling atango ye chitao. Do feeling. Ategwe. Ategwe. Yamuka maliwa. The fact is he calls us his children. That is the fact. Whether you feel it or not. Doesn't matter. Erichina, oba chulia, oba to chulia. Kati ye, ne chechi tufu ye, buakuita. Nyamuka maleba se. Duachi, kubanga titusobola. Titusobola kuleka biye tugana. Omuntu wandi mufirize, nembo chari na chokute. Nyamuka maleba se. Techisoboka okudayo wali wakuitira. Okudayo kwe kuba, ne senses ezigamba. Nti ebyange biri wa kitange kati abalina senseyo bevoka abali mu kiti ky'okuba ne kitaabwe nga bw'abayita nabo nga bwebali era bw'abayita bamuyitaba bw'ayogera bamuwulira nyamukamaliabasi ate abalala abalala it is by principle to doubt kubanga oyina kuwolaba oku Choteke dokoro kubanga omubuusa buusa. Tekikyuka. Eyamuka maliba se. Oba ntegeera. Era bw'otonga tonda ntegeera. Nja kukomawo nkutegeeza. By the people who belong to this world, don't know knowledge that we are God's children. Because they don't know him. The fact is, but the recognition is the same. Have you got it right? The children of this world. So, agambye, inti, neyabana bomu simuno. Nyamukama dia basi. Gana ya bana bo musimu. Na ya bana bo musimu. Gama bana abo ha. Belong to this word. I don't know how to put it right in our local language. Agamint abantu.
Baba who belongs? You know. Gamba, nti enyanja leta ebirimu. Enyanja leta. Tuwa gamba, nti eche nyanja, chifa munyanja. Bochitia munyanja, nga chifa. We are supposed to belong to God, but we failed to fulfill. That's why we are called children who belong to this world. Agunze kuisese. A what we are taking there? Kwanji? Kwanji? Nzira mu statement ya. Etegerekeka. See how very much our father loves us. Kanyamalaga, kubanga ayagala to open your eyes and see how very, not how much he loves us, but how very much he loves us. Chidem. Gwachiraba. Do you see God is, do you see your father's love upon you? What about you? What about you? Do not belong to him. Chino chechini numo kubanga tetumumanyi. Katicho vola ba, buli chicho na tuchikola. Ngachi. It is spending. Ngachituka. See how very much our father loves us. For he calls us his children. And that is what we are. Not by feeling, but by facts. Have you got it right? Been, but is it the fact? Hallelujah. Wantumanyi wabana basamu ne samu. That instinct. If that instinct is no longer there, that is mean you are out of where you were supposed to belong. Wanji, you belong to this world. We are far off from God's way. So we no longer possess. Hallelujah. Amen. Fatherhood love. We don't have that instinct. Have you got it right? Ne okwerimba owoli sikugana ogwo kwalimba wewe erimbira okusijja kugana eri buli muntu yamkama lebasi sijja kugana buli ayerimba continue ne this is the fact nti waluo omuntu ekyamuvako ne kugambe kicya kyamujako musumba kiri ku muti guno buli muntu agenda na kinoga lwaki omuntu baamulekera free will onaku luno yete baamugoba ne buli kibala ku muti guno buli muntu akinonako kati ngambye nti ate oba okibyanga okidingana kati olitegeera ani yagana kati ovola banga omuntu yavaawo olw'okubanga amanyi nti kibi ne talina maanyi gakimugaana kikola ate amanyi nti kirungi ndi era jagama nti Katonda okusonyiwa kiba kirungi naye talina maanyi kakaa nti mukama sikyadda mukola kimu how very much our father loves us. Aragani. Nyala kubuza omuntu omu. Chichi. Oroze chigani. Okulaba lafu ya chitao chichi. Omuntu omuziramu nga n'omukono sikulabye okudinga ono na leero njakuba njogera naawe
mekero kudingana. Tolowoza nti omuntu tayinza kugamba nti ndekedda. Ne tolowoza nti ate mmeme bbiri ziyinza okugamba nti ndekedda. Kati kyeggamba, we were supposed to be enjoying our father's lovely heart. But do you feel that love? I'm saying it is the fact. Not by your feeling, whether you feel it or not, it still calls your lovely son or daughter. Amen. Amen. Can same corner in Rubber Nemo Sam Coconic and Somuru Samayo to get a crockery. See how very much our father loves us for. He calls us his children. And that is what we are. Dilabanga, Katonda, Watuagala, Enyo, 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 Elamasima, Vitavana, Elamasima, Tavitan. Only Agamba, best soil. What do you come on a churungi? Behold, what a man of love the father has best forward on us. Biro akwa bikaruba nga bisibusibu niji tuandikeze best forward on us. Okunje nyo kitafu ko yatuyira. Dayeri jiwabadde. Nga iringita lwa gold na dola. Mukama na mukumi anju we gwabuse kuma weo esite ni muchicho mukama oyinzo kubanga osaga kanonye omulundi ogu mbwe naweze emyaka nsanvu awo nja kuchikuta ya mukama deba shi kache ngamba nti uya fa ane ngamba nti seri yake muntu ayinza kuogera joli noga kanchu.